Okay, program Zula Amazima wano kuchana ya fea Zula Amazima Express. Bwetu na natetu watu ingideo na tera. Ngambo tuchikola buli joo. Okay. Ona kuulukira kumachana ngambo bano nyeo intro endala. Because kato intro. Wazimanyide. Otherwise, tuwela na mtesokola Derek wetu kutukukutana ya tembira wano kakanzi. The unbogged guy, the guy that won't ya baota. The happy guy, always smiling. So, yensi wete weta mbula barabara kabisa. Otherwise, I salute you all guys, the house managers. Abala baba ita simanyi wa kadama, simanyi wa kuchi. I call you the house managers. Whatever, or you're a man, or you're a woman, or you're a kid, whatever you are, you're a house manager. You are managing someone's home, so you are the manager. I tell you are the best managers I've ever seen. Teri manager wa singa mwera singa abantu bakwata abana babadenga ba managing amako babwe mwe mwita bankuba cheno mbateka mu business. They can manage your businesses very well because they have been managing people. They can manage hotels, so I think they can make good managers in different companies. So otherwise, I love you so much. Abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait, abantu bali Bahrain, abantu wherever you watch us from. When you come back na Kampala, na mwembagala nyo. I salute you guys. Mwemu singo kukuta barabara kabisa. Otherwise, hadi nyomu ngamba kumusonga za kabaka, songa za kabaka. Tunjabio kila kemi intubia songa za kabaka yu, tulabe. Otherwise, ndo za mwela ba, last episode is nabagamba kumitubia nabira, ira mwabira bie, nemu mumba ure tebaba kiliza kuogira muso. I think from there, katumuta adizo kunzi kiliza mchino, umarucho yu gira chiba chitufu. Otherwise, walo chenjaga lo kuogira kukatono nyo kenjaga lo kuhisa. Abantu bangi mwamaze mu inbox ya ngalo omukyala wayangambye ntino simanyi yagenza abantu ngalaba bakola nganze mbubali bangu ya simanyi omuntu asimanyi asobola okubeera omulalu mu weeks 2 naye gwe toyebuza ko nogamba muntu ki asobola dogo cheri kwato omuntu mu weeks 2 oli nalogo omuntu mu weeks 2 omuntu nagwe dalu really so mulekera okujja nga mupolomera simanyi twala bango oli akolanga gwe ate gwe olwawo ate katinze ne banzibira eno mulekera okujja mu inbox zaabwe baba bakubye toddamu kujja jendi mutwala baguni nga akolanga gwe ate bana Uganda kyenzudde temwagala kusoma either no wacho bora omuzungu yagamba bobango yagala okweka mu Africa ekintu kiteke mu buwandike the more nto omuntu osobola okuwandika kapapula no gambo mukazi nti munaku zo mwezi 2-5 mwezi ogujja ngenda kutta no kateeka awo no mukaza ayera buli lunaku nakalaba nakona ngataka soma akupake nakuzebwe zituuka obo muntu ye no mufirika so abafirika kasoya galo kubango mukweke ekintu kiteke mu buwandi ko teka otata wana kusoma. Why have I brought that? Nti program ezimu muzira baweziba zitandiko lya teka obugambo abamba manyino bukweka nebera butono naye ne mugendereza izo programs ze mugamba zifanana yageza oja kula waliga awandika ko tititititi eno program eri dramatized wadda ebintu ebimu byefananiza lya bulijjo naye tuzanya katemba nabiteka onabikulekera mwana watunga gwe mtu busome ebintu ebiri ku program z'abantu nga yiki naye mweta mufayo busoma obintu ebigambo ebyo wali obisomye ko ku program ng'etandika olaba ne film bwebe etandika bakuteekera ko PG nti this film needs a guideline abana bo ba guideline bo bati needs PG 18 or blah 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 kati ebintu ebyo mufubenga nnyo okusoma program z'abantu ebyo bataddeko ojja kumanya nti no muntu ono ali mukugamba nti no ebintu bino byakatemba. Otherwise, nga bwe tukola bulijjo, I'm sorry nyinza kuba nga nandazeemu naye is because of the inboxes zenfuna buli lunaku simanyi nalaba gundi ng'asudde omuntu n'endowooza akolanga gwe bafeze ebisaagala bimanya saagala kuddamu siina muntu gwenvumirira so gwe bwoba ogenza abantu ne bakubbira I don't want to know tojja mu inbox yange so twalaba program ya Farida. Oh, it has been a long time and mbadde mumbuza chichechigina maso na kugamba fanya don't do magic things delay bintu birwao otherwise nabadde ndiyao nefuna obubaka kusimu yange basose kuba nga siku ata nesanga ku message nga bangamba they had a meeting bo benyininyini batula ngekika nebibako nebibakola nebampita meeting. Unfortunately simanyi lwaki lwaleero tuli mu kifo ate kyetutali mu luli mwenna waliwo amanyi kundwadde eruma Farida. Farida na ajimanyi. Farida ndwadde kwe. Tewai, atete naba. Tanaba. Oveso kaji yateka evuma kubitu byaffe. Tanaba akyabona abona. Paka lwali kirizo okujja ebi evuma kubitu byaffe. Kwetu muloganye yate nga naffe ebyo mukuru. Paka lwali je evuma kubitu byaffe. Saje wono ngoba. Ati wali. Nangu nyanywa mwenga. Sebo iga. Ani ya anda se ona ye iga iga soko kido asine ko kuya ngamba mwe alibuda yo lumbe rumuruma nyo nene bimuruma fere tubitegera kwa Farida we yali ava wanu
temwayo gira chigambo ne mugama tino yo jogendo ogenda kulaba tumacho gira ko echo twacho gira twali achegana twali achegana okusizira ngabo yatisa mama aso so bakulube ye na ye fulo baba desilimu wali yo kubaina senteze ne bya nyimbeze zimuluma fete bitukwata kabantu balwala because mbaba deba ndirectinga kunja atenze mu nyumba andala nyo singeri ye chika so bamburi densonga neze sagala kusanu kula bintu mwebye mwebye mutaka kula njagala benyini nyini buli che tuba twogeddeke bali bademba chogere wano so that we share the same information with the people we always be on that same page bien banjogere de bali era banjagala nya abantu abiyogere ku camera namu mubitegiri so tugena tandika nga twe tandikira wa mukuru je bali kwera ngenda kudda mu kubuzo mulundi omulala to ngamba musajja wakambuze mulundi yesatu ile ngenda kudda mu kubuzo je bali kuse kali sio sio dawe je bali kali kama wake sio nzira wa mama na je bali ko kali sio nawe je bali kuse kali na mama na je bali ko kali sio nawe je bali kuse ekisoka si tatugenda kweyanjula manya because twa yanjula da so ndoza twa chimala kudda kudda mu kweyanjula manya nsonga za fe abatula bantu za mwazi tegelela ngale so akumuza lwachi tetuwera ye question yesoka simanyi kumwania geno jidamu na lwachi waya mwese betwali wano mwali abalenzi babiri na bawala babiri siwa kire yesa bwo nakole twale nasemba basinkana lwachi tetuwera nsonga iyo mukama wangi omuntu addamu addamu na ekibuze ekire kigamba lwachi walero tuli wano ngasige makaga mwe obaga tatambe kwani tigira mululi because twali tukirizganiza bato damu ku meeting omulundi omulala twina ku meeting na muchi nyumba ya family lwachi walero tuli uwo walero muli wane wange olwensonga nti omuvubuko oli bwe yategedde tituyina olukiiko tugenda okutuuza olwa family ku nsonga ya mwanyina fufali omuvubuka ati mutowamu mutowamu bwebadiringa noli mwanyina Badiringa ne Farida. Badiringa ne Farida. Ole ya waleza Farida. Ya waleza Farida. Lwachi mwe mugamba ntino. Singo kwatagane nnyo. Lwachi mwe muloza awaleza Farida, muloza ku badiringa naye. Ku badiringa naye kubanga febinga ngabo byali kunjuza abapangisa na bulikimu. Be bali bamanye ebyabwe ngabo bitambula. Ero yali asinge nnyo kubimanya. Yeso lwachi omulaba yalinga Saidi Zoli. Za Farida. Za Farida. Mbanga akasente ya manyanga bwe bakakola ki? Bwe bakafunanga, bwe bakajanga yo. Niro kuze kuzesa ebyabi bibazi kuzesa katwale rolo achi tutude wano wale tutude wano obesonga ati omu muganda wa goliba yakitegedde kitugenda kutuzo lukiko lwa family wano kusoga tsikona gani manyina fe Farida nasi bawe nyumba yamwe jalabirira na atambwa na kulachi na duka na agenda ere so kwa kitaliwo kalabiseko naye mwana woza kwa mtu kwa mali mwito mtamivu mama no kulaba ngakole chintu chetu rosa tabana abantu no mulina obwe kusa kugena maso ala kusobo tetusobola kumanya ati no bakitofu yali abuina ne mungeri yali akolagana ne Farida eri akitegedde nti na tugenda kutuza olukiko Naduka onasibawo. Awandi mutamula bango mutamira basinga magezi. Genda yoku machanga tuchimanyi gogenda kujja tutule munochiko ngataliwo yasibyewo. Kwekujja okutule wa mukuru wa fono. Tutule munsonga. Tulabe kye kigenda mu. Tulabe tutule munsonga tuzimalize tuzikomekerezo lwensonga. Twagenda okukizula nga guli musayi gwa fe mwana akitafe. Alibwe lwate twagana okomewo. Na tukiriza tukole ki nsonga tuzikwasa zimalize mwachizula ditino mwachizula dinga muludo chizula kino guli musayigwa mwa muchizula mazokwa mu bizibu ebizibu eryo sifa twali musula ani abimusula ebizibu yabiyesula mu yeka kwana fere twabimanya abala tukeyo natandiko kulaja natandiko kulajana natandiko kufula yake banyina banyina zi buyavawa no murumbe buyali nyenyonyi yagenda mulamu yagenda mulamu kaina ko yasiba kaina ko yasiba kwa ya duka budo si yaitira ko ba ya duka budo si banga ti yasiba kwa ya twali kya ino kutesa ku bintu ebikwatagana ne family yafu ebintu ebikwatagana nenge jengelo kulamu ebintu bya tatali ya teyalinda iya duka budo si ya duka budo si nagenda katiza kambuze ebyo nabyo natwabiyongera yongera nda kansubira ntino tetumala bule budde bwa balabi bafe kampu kansubire ntino ekimpisiza ano lwalero se kumala budde lwachi mumpise ekisoka ekyokubiri lwachi bwe mwali mukola family meeting temwasoka kumpita
Kasoke nechubuziza lwaki tukuyise. Soko leke lwaki mwali mutuzeza sa family meeting. Ona yogedde ko tino mwatuza family meeting. Mwali mutudde ko nga family. Buchanga kwa ukara. Twatula nga family. Engeri gye twali tumaze okulaba embeera akomewo tulabe engeri gye tugenda okugabana mu ki. Bwe twede tumanye nti ddala kituufu omuntu ali mu mbeera mbi. Mwategera ddi mbu ali mbeera mbi? Otegedde. Naye yatusindikira obufaananyi nga mulwadde. Mwabitegera oluvannyuma nga maze okukola pulogulaamu nga mwabirabira ku pulogulaamu. Kyogaba mwe temwatemanyi no Farida ayitamu eyo embeera. Ekituufu Farida titwamanya nti embeera emunyiza okukamala yali emunyiga naye yatusindikira bufaananyi n'atulaga engeri gy'ali omulwadde ng'ali mu mbeera mbi n'ayagala okudda ne Uganda netunetutula nga famire nga bwe tuli tumusonyi wakola ki akomewo omusonyi yali akoze musango ki anti embeera gye yagendamu nga adduse buddusa awaka teyatusiibulako yagenda bugenzi Farida. Tumunyonyole kubanga kye twetaaga bwe kutandika okubeera tukolagana ajje era tumanyi ddi lwajja tugabane ebintu buli omu afune ayadde mu njagala sooka kubuuza njagala tugende mpolampola ebintu bye mwogera no twabyogerayogera dda era bye mwakwogera sinabanawulira mu kipya ompulira buzibu ki obumpisizza wano ekyokubiri njagala mwogere amazima ku bulwadde obwabadde buluma Farida kumwe mwenna teri akimanyiko nga bwe twakutegeeza nti Farida engeri gy'akolamu ebintu bye kizibu kyakumanya kubanga era ne bwe yalinga eyo Farida alabika obulwadde yabufuna eyo kuba yajjanga wano ne wano ngera nze mutambuza ku Tari mula mwenye, fena na feno tuliba lwadi. Tuina bipresa, tuina bisukari, buli mtu aine ndwade ye mobili kwa. Ela buli mtu aine bimutawanya makari. Mungu yono mtu mifu, biya yukira. Tuli mwa alime chiche. Mbo kubintu biya kita fe. Mbule mwa fulecha afuna. Mbembera nga zizo wano, sagara kujia ntumale budi. Ompuli la. Yes. Because okule kana kwa mulu kwa kane, mwene shofura wa zemba gabi. Ela zemba ndoza, tukiriziganyi zakati. Ebintu bye muli mu byokuleekana nga nze wano nze sinaki sina budde bwabyo. Okitegeera? Sina budde bwabyo. Because ebigambo bye mwogera twabyogera dda. Bwe mba nga byebyo bye mumpitidde simanyi na lwaki mumpise. So njagala sooka kubabuuza. Nga tuzze mu mazima nnyabo. Temumanyi lumbe luluma Farida. Olumbe luluma Farida bwe twalabamu omwana nga ku katambi nga bwe yali. Netukakasa twate tukisuubira nti nno munnaffe ali mu mbeera. Ali mu mbeera. Mwe mwali mulowooza Farida yeekoza. Ye bwe twalaba embeera omwana embeera gy'alimu ku katambi ako. Netulumba mwannyinaffe ono kubanga yali asinze okusimba nnyo essira ku mwana oyo. Lwaki gwe mwalumba? Yali mu luggya. Kakati bannyinaze. Mwe mulinga abagamba. Kyekintu twali kyesi. Aye nga twabala kutuuza. Nga bwe tuli wano twabala kutuula. Tutuka Farida tumukoledde ki ne tuteesa ayate mwe mulinga abangamba nti kirimuze mwagala mbyage bwe yajjanga wano namutwalaga ku masawo era nga nze mutambuza owulidde ate
Nabagambye mujja kwerumiriza mwekka.
mujja kwerumiriza mweka mujja kuogera muzayogera twatesa natesa twatesa tamo mufuko kafalike suba kumagezi kitumusalira tunja kuvira ngwao gachaji tufunye twatesa twatesa ne bano twatesa ne bano banyirazi eh oli yaliwo mutami vuba tayaliwo eh wakati ngo alaki wenga aliyo mara jagezo kiyagezo mwe mutesa basa aha Nema nitukiri siganya. Nega isawe zino. Aida bakabanyi na sete banchuki. Baga baga muni abaga muni ga baga ba. Je ndakora. Ndakora. Na chikola zeka. Atenga twali fenna. Mwali babili. Era kanu wali ya mwe. Nga mwali ya mwe. Ebintu bya nabe bikola sasi fe. Ufuna je kukola. Nako wali na wakola Farida. Katika musoke muleke. Kwenye bulocho yagala nyo kuvuvuboli. Wechichi chomancho ya galo liyadi kilini. Nse nchimanyo yomumanyi mkuru wafe. Kwa waba atamblanga nesu. Luwachi mkusoka te wabiyogera. Luwachi sawazinu. Nse nabagamba. Bwenali valo nabagamba. Mwijata niko kweru miriza mweka ne mweka. Gano gacha alima beka. Mwijia ya kora nechi. Mwijia ya kora nechi. Mwijia ya Farida. Farida ngamba ewe wali ya wa mwijia ubi. Setuwa tuko. Abagalo mwuko miya kumulimu. Farida kwe kujajeni. Kwe mwutu wala. Ewali omusawo. Asume kwa kusonga. Mwenga tewali songa nila. Kwa wali yo songa nila. Yali ya Farida. Akakati mwijia. Mwijia ya kora. Mwijia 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 Kuteleze songa, mtu bikuwe. Jatujia kunda koru. Farida akomewo. Farida akomewo. Senga Naye ajide kuchi. Omunama kwa gendo kujirako. Erangu manyu. Kupatu weta. Erangu kujia kwa aje. Nga ina. Kupana ya liyeja alajana. Kamuze. Omunama kwa gendo kujirako hagu manyu. Senga katona kila mana danga mulamu. Chechoka. Kupana ya liyeja alajana. Akomewonga mulamusa. Okuleka nda kwa mwe kuntami. Because vyo nabye nabye mwogera nze kasasiro yena kuza. Sina funa muna chidi na necha magizu. Njagala babuza. Ekibuza ekisoka mumpitidde wano ki. Ensonga ekuyisizza mukama waffe. Ye yamaloboozi agatutukako oba obutambi obwatutukako. Nga muto waffe ali bubi era nga alajana. Kyetwali tutakakasa nga ffe abamu kubanga buli muntu alina amaka ge ne gy'abeera tuli bantu bakulu nga bw'otulaba. Ono mwanyi naffe alina amaka ewe n'alina nange nnina. Tegedde. Kitwali tumanyi nti muto waffe embeera gy'ali mu ki? Mbibwetyo. Naye omulamwa kati essaawa zino gwe tuliko. Tusaba kati buli kimu kyonna tusonyiwe omwana naffe buli muntu kye yakola akisonyiwe munne. Munaffe akomewo nga mu ki? Adde mu kika. Tulabe! Ekirala kye tukola ki? Kyemukola. Abatugabana ebyekika tubigabane. Tugende ku mirimu gye. Katonda bw'atuyamba n'ajja nga mulamu bulungi. Ne tutuula nga famire. Ne tusooka tusonyiwagana buli muntu ekyakola ki? Ekyamusobako n'ekyalwa ne kyatuusa ku munne. Kye tusaba Farida akole ki? Akomewo. Mwe mulowooza Farida okutegeera nti mwe mulina kye mwamukola agenda basonyiwa? Teri kitasonyiwa. Gwe wategeera ddi nti n'oli alina kyakola mu muto wamu. Kaakati banne be banyina. Anti engeri yata. Simanyi nsonga lwaki. Mulinga abagamba. Mulinga abagamba. Tinze nga kinakola Farida. Mukye mutamanya. Ate nga nsonga zino zino zino. Okugenda okuzitandika zonna. Twalinga ffe. Obulidde. Era ne mumanya nti Farida akoze kino akoze bwati ne bwati. Anti oli muto waffe oli omutamivu. Ye kabyasa yenyini ye yagamba mwe mwatambulanga babiri ne Farida. Kubanga senga abadde waali yandibadde alina kyayogerako naye yagenze okulanga bye tulimuagala Farida akomyewo atya. Gwe muzeeyi bwe wali ologa Farida bano baamanya. Ensonga nga bwenda kunnyonnyodde nti twatuula ne bano bannyina nga mutuula kukituula njagala kati saawa zino njagala mazima sangala mubiikirire mwatuula kati mwagala mbyogere ate nga lyali lyafe kwabyogere wano saawa zino byogere wano saawa zino kubanga bye twakola byali lyaffe. Okulaba Farida ajja ate enfumbo ku bintu byaffe. Gwe yasa kutosuubira oba ne ku buli muntu kye yakola ensaawa gye tulimu yakusonyiwagana.
Sete zama yumba mwani mfunye kukufalila sete zaga wane hili. Sete zama yumba bazimaga bazimanyi noli omutani mfuwe. Kati mwumunika wakama bati nsonga jimanyi mfuwe. Ati mwabalezi mfuwe. Nsonga yonamu jimanyi. Fahila lwachi. Kubanga nsonga yonamu jimanyi. Uliriza mwanyi la ze soko uliri. Nsereba haba mpande kukechika. Sisobola kuleta mwana mwene mga Zimbabwe. Zimbabwe. Eyo si ensonga. Eraba uwo wamanyi naze kwa ensonga. Yeso si wano. Ensonga yifuliko. Ya Farida kuma wano. Akumye watia. Yeraba yifuliko kwa ensonga. Kati kakati ya chuchu tuwa tuwa gara era nori omami chichi mulese cha ya gara. Cha ya gara. Mulama kwe mulama kutuliko kutuino kumulida. Muzai mkubuza. Gwa walio kwa umuloga Farida. Wa muloga ngu umuloga chi. Gwa walio kwa gendo msawa. Mwa muloga chinze jenga nyoku manyo wa muloga chinze. Farida ya hile songa ze. Hile za alize mwenye kuwa. Ati ono. Hile songa za Farida. Mnyemo leka. Mbuzi za siku. Ugoenga nyetu noto ina chomanyi. Farida wa chumanyi. Olimu hawa nyonyo la muleke. Olimu hawa nyonyo la muleke. Kwa honga aje to ina chomanyi kukuloga. Luwacho ya galoku nyonyo la chotamanyi. Farida wa joku ve Canada. Yangamba tebe ni mchige ina kugotane eje Canada. Na hiyo kose joku muyamba. Wukusiga na kumilimu je. Na kuwada Farida ni mtu wala kumusawu. Mtu wala kumusawu na mwenye mnyola ufuzi mbuwa ine uweru. Umusawu na mwenye. Umusawu ya mwenye mnyola ufuzi mbuwa ina ufuzi mbuchi. Ngemini mjibu wata ni wakala kubanda wakala kumuko besa kumili mwe Canada. Bizese zonazo na zikota yizifunde. Kwekunga mwenye na zenjaka na usajide kumagezi. Ngemini mjifwa. Neto kwa zetutia, ni mga hindi mbisa ubuni. Kakati inga febwa nyoko wajia notu nyonyola ko, kubuzibu mwanyi mtu wa febwa alinangu. Muzei, ebebe na mbio na yoyo gende. Ze saga la kunda invatinga. Ya se vitu kuhata kuhata. Ze sili, sili muna vya kufuzi. Ze sili muna vya kufuzi. Kakati fena tuza atutituzi. Nyamu. Bitu so. Ze sili muna vya kufuzi awaza sema jina gule mbuzi neza ale ndiga. Enge saga la duu liliza. Nja gana soka kubuza. Musonga zona zoyo gende. Sina uli da musonge gamba, gwa waloga Farida. Atenga wali mtu alumiriza, nao mwenyini njini weru miriza, oinache wakula Farida. Sibu uziza che mwage ndo kula ne Farida. Mbu uziza si Farida wamalo okudayo. Wawogeno musao, wamulogachi. Farida, saa lona nagiri, hey. Eji mtu wakula weruti. Gwa nani? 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 Wachiwa chisobo kadaye wa msawo umunyo nyole uweko wa mbobesumbo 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 msumurule ya mshigenda kukuli kwa na ya akometeo kuchi ya chokoza kukuli atati msumurule kwa kukutanga babidi ya atati joina tuga mati msumurule atoto huzene luana kusoko jewo kusoko jewo omukingo kukumaro kuvawo ero nori wabamu mavizo wa pasporti Bajabimu. Boba gula munga kwebu mulio buvinga obula mubuganye era kujja kuterera. Noru vanyuma akomewo. Ne musobedde. Kubanga nali nwalira mwe. Ateka ni mumulinga akagamba, tinze no nze kizibu jemuli. Ateka kale kwa sele kubanga kwa nyinyi. Ateka kwa kwa nyinyi yetu jenda nti mwamusi wa mwamu wa msiba. Kwa sele ateka kwa sachi wa. Mumulinga akagamba, banna. Ebintu akatambi akave bwedunga mulwadde ngali mumbeera mbite wakalaba akatambi nawe bwobera kwatibwa kisanga nawo limuzadde ati kali chitwaga kula akomye wakya ati kakatambi gendo sumule gendo sumule sumula kubanga akukutanga gendo sumule wadde yo wamusa oli gendo amala akomewo embera ya mbeera ya mugera kufuka kizibu ya gendo sumule twali kizibu kubanga mumulinga abagamba Tizifarida. Mutula mutya mu meeting okulaba nomusiranya munna.
Oyo, mkulu wafe yule ya kukutangane muto wafe. Tetutula kwa kwa mbata ya mbasa wafe. Mbasa wafe, tetuli yyo. Tetutula kwa kwa meeting. Kwa kwa kukutanga hapa, mwa kukutanga babidi. Banyi nazi. Enso ga ifeswa wa mjitegi, mjimanyi bulu nji. Vya wasiba vitee, muto wafa. Enso ga mjimanyi bulu nji la mjitegi. Omura mwa gulibwe kuti. Gwa kusonyi wa mwana. Fena tusonyi wagane. Na ye njali ya vele burundi. Akomewo. Eso nga zika. Kukabane vye chikanga webiye. Vivewo. Vivewo. Ketika ya niluwa kumale banga tukoreti. Kuka jukila ya kena katusivu. Date mwa kukutanga babili. Katije mwana kukutanga. Wena wakatani wakala. Kwa vela mzade totorumwa. Weto sonyi wa. Niba nina. Mleka kuwe ya angati mudde mwana. Wapa njini waku vile simu no mama jumanyi razi. Wala vyo mwana wali. Akatambi. Wakatambi omwana watu alibu wikoze likakati obadde otesaji. Kukole tutia. Chechitulese katisa wazi. Ani chechitulese sawa. Chechitulese. Chechitulese wa nisonga ziwe. Chechitulese sawa. Mwana tumusali na magezi ya gako mawu. Gweyo kera kukezi nite chintu ngeenda chikola. Ila ngeenda chijawo. Kangeende kumusawo kuluna kukwe uti. Jemwana kwa. Jemwana kwa kisumurule. Biyona bisumuru. Kukomo mama mwana kwenye jandi. Mwana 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 mleche chiba tuuso kuloga munda mochi. Mza ima temuswala. Mganda wa. Biachika. Uye Farida. Biafuna. Farida. Ainobu zibu yenga ye. Yenga ye. Mugiyako lebe ufene ujaji neba nebu yenu. Yee songala wachi. Yatuka kumbele ujemamula kamu. Kati kuatuko otia teno mude. Mabega natuko kubela kwe ye mbele. Nyo oli mwabanyo nyona. Njagala nao sinikeko. Gwa yegala nyo kufufu oli. Mwacho liyo ya gana nyo mbukua. Wanao, olinga inache ukweka. Mza si inache ukweka. Nukoza olingu wabena kunga inache ya gana ukulamulula. Mufango olingu wabena ya kako. Mufango mufufu. Baba kukutanga babini ni mwanyina fono mkulu wafe. Mchichi mbuza. Mze chen ngamba. Tukolechi ntwechi. Omulama kukolechi kukutuke kukutuke mwgwe. Mze chen ngamba. Ono yenyini. Agendegi ya sibiro manu mwala. Ewa omusawu. Senga katonda kuyamba ngomusawo oyo jali obaya koba mulamu musumurulo omwana ku mpingu kalimwenda baga mwe namusibachi aveko namusibachi atefe tumanyi je mwako ko eso kati mujirumiriza era mujisembye kesira akira chaba na bana kugendo kawo musumurulo baba yobajini wakiriza dati no wamusibachi abanga babiri nendo mu ndako necho nengwe chokutamana ni Farida kwa ochesibye ko nyu chakulumirawa kwa kati yewe akati yewe la musize kwa irongo yomana alivu kujua musaye kwa kitafi kakati kulu wachu wakachira waka kina chilezi kwa kana kula wakatambi ngalivu vya limumbele ambia lina kuchitanda mudua alivu taina kuyambi kwa nabu aliko nyamu kukutanga na mkulu wafe sabo njaga la kumuza isiwe bebe nabiyo na ebiyo kuloga bebe nabiyo na ebiyo kuloga isiwe mtu wafaa kwa meo oba bandubali babi manyu Mbebo njangala musirikeko, njangala nyofu na information ye tufu. Because nzemba kaka sabuli ya koze Faride chichamu, namwe mje chiga wanako. Eranga wa mutani soo kweru miliza. Mwani mula vyeka babinga babie, nebatuka okugabana nekubula, nebatani koo kutingana. Oba nebatani koo kweru miliza, guwa tugambio geno kuba, guwa gambio kuba. Bwe mugenda okubera. Era mugenda kweru miliza omu ku omu, buli omuche ya kola. Nze njagala soka kumanya era kamba bude we baberanga okumwe mwenna waliwe yakola Faride cha buli omu agenda kufuna ku Faride kiyafunako lutu ko okunyisa omwana omwala gomanje kitegeza nge bintu bimukoze sa omanje kitegeza omwana omwala nga yeba kechile bintu bimukoze sa natuka no kuunya omanje kitegeza akebyo Faride akebyo dinda akola bibuzoli tumtuka ngako bonganje katuwani tuuli dota katoli naye Gwandi buli dota ngato nayo. Yali mwanyiro omute omutami buyandi badatu buli. Ala buli na chaka temukolegana nayo ngamumulooza kutu. Kati manje tumenye ti yasena sala ya kambi. Yemela galimu. Akatambi. Kati tumenye to yasena. Bwo mwagendo kuloga amuluga chi. Aze kwanye na usenye na kuloga nga. Kati wacho wakana nyonga toga matologa nga. Ati yela kukutanga. Yatuka kwebio. Kati muleke eyabikola nyonyole. Eyabiyogere. Gwa ochimanyi cho gwa wabikola. Ba kukutanga babidi. Kwa wame kukutesa ni bali. Umane wajika fako mewo. Banyi naze wano katumaze kutesa. Faida tunusali demagezi chi. Okulaba nti emitu ya fabi. Mvumba jijako. Tuwage na kumusawo. Mwe nani? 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 Mbuli na nyo. Nyeba soko musirike.
Lwachi mwagala nyo kufufu wa msa janga ayogira. Lwachi te mwagala ayogire vya ama. Ayogire. Kuna wasirika koo. Ah. Ah, jatu wa hili zanti tuwali koo. Nuhenga fote tuwali koo. Tasomona bawa hili zanga wa hili. Nuhenga hili zanga. Mwagenda nani? Mwetu ayogira wane chukua kwa kwa kutia. Mwangama kutia. Mwangama mwanyina zi. Wekakati gwe. Gwe mkulu. Gwe mkulu wafu. Tambu zi nsonge zozo. Naka kwa zino kutambu. Achefo tuwa manyato genda zita ambuza mutambuza yoyote. Mwari mutezeza ata ambuza atia. Kuna tumainita agenda biko la wate. Mwari mutezeza ata. Kuna kuni samono na kumuko la viti. Ambuza. Mwari mutezeza zita ambuza atia. Afo tuwa tumanyi. Ngo mtu vonwe ugulako no genda kebali. Nunga vane guli ya genda na kagi. Nenja gala kumewa. Na wataka zizia. Taja kuda. Mwache mwari mwagala. Hei. Kuna tumainiti na agenda. Kuna tumainiti no. Ageza kuloga mtu viunya. Na kubibu mkoze sa. Evi vitu evi ambione. Evi vitu evi. Evi fana gana wiki. Haka ya kemwe mwika. Mwepe na dinu wani lida. Ukumati mba. Ateko wano rogotio. Aloga rogati. Abanja abanja. Abanja. Evi vya abanja. Mwika wagamba. Mjibi nakora gyo nagyo nina. Haa. Ati vya wakora gyo nagyo adira. Kuna tumainiti abanja. Kakati chuchu nukula chilishimu. Kati wali ngangu ya dialoga mkazi ombo wali wakuda mkwe waki wako msajia. Ebyo jebili. Ayo siwa chili. Muli ya limwa nyoko. Mani nasi. Ate mwageze wala. Kati mungi nga baga mbate. Mitu gende mbakula wala. Mbasa. Sebo. Gwabu walio gendo kuloga waloga chi. Naloga Farida. Walogo otia. Tuasiva Farida. Mwenani. Nemanyi na sewa doko yukwati sana. Fatia tuwale musa. Mwine kabu wakana. Ate kwa hika wakagamba. Kweyo kena cho wakola. Kena cho wakola kwa mwari yako. Kwa suka kutesa. Mwine kwa wakagamba. No. Mwine kwa wakagamba. Mwemela maukota. Onabela chabwe. Tuwa tusisinka nyotia. Tuwa tusisinka na tutia. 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 Tuwa Okutubu ulide yu yoneme na katambike tuwala Tio mtutuwa mroge yu unyatua Uwamala kukumu ulida kori yu yevela mmakana Kamuze Sabo, kwa wali wagendo ukuloga Wagena ne wano Kumusawu na yu Uwamala yu nagina na yu Yogena amesima Zesari kwa Kato tu minga agamba Mwanga sengani naliko Mwanyi yu Kiliza kutusa mwana watu kuchito Ifana gana wechitio Okutuko mwana wachitange ne mange Kati kwa mbaza kwa wajande chisuse msisi Yeso wala jaga kuchivu amu Zesa kwa kuchivu Jaka tukwana chichimu Jaka tukwana chichimu Mwema ngabe muze Mwema kala Farida Zesa nga mbela jarimu Mwari nga babili nga babu Muze wano Muze wano Muze wano Farida kumuja mbela jarimu Nga nange ni mkazi Chosu kuda wano kumuja Chime chivalese Chime chivalese Siku kuja Farida mbela jarimu Iye, kia kuja asama Ngabiwe. Katebio kwenu maluma tuviveko. Chituwa chetuliko. Chituwa gana chilichimu mudiri. Akomye watia. Akomye watia. Aza. Ela jinte kuchi. Akomye watia. Ajinte kuchi. Ela jiveko nte jinte. Ajinte kuchi. Ajinte kuchi. Minumi wa chiku. Kwa alichishikweta. Ela jikamulamu. Ela nabwa tutudewe tutimiti. Ulichimuti. Ela watunaita. Ela natuwa. Nani mwanyi na umutami vuwali. Nana ye wali. Chituwe tata. Kwa hivone senga fema uko tapisinga. Kwa ye wali. Kulonge chitu chitu cha anja mchika na watu singa kojiba Echo chitufu Kwa tu semba yocho ogamba mchika Pakaza Farida mzima yu Senga akoma uo wano Senga akoma uo Senga akoma uo Chikela kone mwecho Lepu manye pakaze Senga akoma uo wano Kukurumi kwa yuseko nemera jia isemu Ya yuseka Kasa wala kudanga atachari nempaka Aja kutele ila ya kere Njaga le shimushimu Farida ajide kuchi chetwe taga Ajide kecho kutila kuchi Kasa kumamu Kwa galomu tusenga Mungulo oza Mazima dala kumiaka jamu Umanyi ntude wano Nemba tunulira Nempulira ninako Umanyi ula chimba tunude nempulira ninako Nempurire nina kunge mkute njaga na nakaba. Oluwa wana bali yewe wako eche.
okubanga mu abantu abakulu ku myaka gyamu abandi badde banoonya support okusupportinga abaana abali eyo nga mmwe muli mu kwerumaaluma olw'okubaloga mmwe muli temuswala era mmwe abantu abali eyo mukweki bwe bati famire zammwe bwe ziti bwe ziri naye mazima ddala mmwe mwetunuulire mmwe abakazi ababiri n'abasajja katukubuulire ssebo omwana oyo okutuuka ku mbeera ezo byanfuna omwana oyo omwana muto kitafayinza atya oyosikira nga fe abakulu wetuli fakakwye embeera gyali kitaffe n'atufiira mu ngalo kyasinzire nasikira oli owebwera engeri gye yalwala bonnakyatuvuma nnyo ku mitima gyaffe lwaki basikira oyo omwana omuto byanfuna byetuleetera obuzibu naye kimutuuse Farida veyo aje aje kevumba tuloma atemeje ya kopi yo yali yadda ebintu bino bwo afule kiche ekitu wa bana mfani tekina kubera ku vinza kubera ku echo ngesikeya linda Farida ngopa yateka evumba ku bintu byafu tekiyecho buli muntu ayino kutwala katutte na ebyo byagwa wadda byali byachikopi byali byadda